lunaku lwa kuna enaku z'omwezi ziri 13 omwezi gwa musanvu. So kitegeeza Mukama Katonda mwaka aguyisiza wakati oba yaguyisa wakati mbebaza nnyo mbebaliza ddala okubanga mubeerako nkedde okumira eddagala. So nga bwe mumanyi tino ndiko treatment, so feeling amu dize kuba mu Luganda dize kibe baba bakiyita batya dere kamunguluzi dize oba obongoota okufiringa dize okufiringa nga olinga omuntu ayagala okwebaka ng'omuntu eddagala kwegamba nga liringa gwe bagamba mbu eddagala limukutte ku mutwe ng'omuntu nga ava okubanga kalifomu dize kwe kubanga kalifomu ate oba state ndala nnyo naye dize nga bwogamba mize eddagala ndinga ayagala okwebaka ndinga simagira ndinga effects z'eddagala ezo so zifiringa munko nga bamanyi ndiko treatment. So ndiumakakanze unbokable guy abantu abali Oman, abantu abali Abdabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, abantu abali Bahrain, I love you so much, abantu abali mu Singapore, I love you so much. Mwena mwena gye muli mbagala nnyo, mbagalira ddala. Kyengenda osooka okukola bannaye naddala abantu abali ebweru, enaga ali ebweru sigenda kulaga bifaananyi bye, sigenda kuteekawo ddoboozi lye, namusonyiye. Because muntu mukulu muntu mukulu ate anegayiridde ekisusse sagala tuonone programu yaffe bannaye sagala tuonone gayono oli omukazi gwe nalaga oli omukazi yagambanga nti no yetakoowa yebaka n'abasajja bikibiki ano oli omukulu oli omusomesa we Hoima Masindi ali Masindi yeah. Gayo yo ngajja mu inbox yange ali bweru ngajja mu inbox kolo nakwangamba ye naye umalu mukazi mulabye naye bambi mukazi mukulu nsobola atega namba nagira banga ngali oba ali mu America oba wa nga by that time nalabe namba yo gayo ngajja mu inbox singa ngamba mukazi mulabye mukulu naye bambi omukazi wa kitiibwa nze nsobola omufunira bizinesi biki oba ontegedde nange bwe nalaba enamba nenga sigaba namba z'abantu ababazze gye ndi oli ne bwaba alina ekizibu atya yensonga lwaki mbagamba nti no bwoba oyagala kuyamba yambira wano because mba neewala ebintu ebiddirira naye gayi bwe nalaba nga ayogera ndabe ali alabika wabufunanyizibwa ebifaananyi namugamba oke kamuwe namba y'omukazi ngenda omuwe namba y'omukazi kumbe gayi eri ebweru gyali ali mukomera ssebo bali mumakomera babakkiriza okukolaki gayi ngaate naye atandika kusaba mukazi bifaananyi by'obwereere ndagaako waakiri enankani obatondazeeko oba ontegedde kati omukazi olwedde byebintu omusajja bye yayitamu ate naawe omusaba enankani walayi nawulidde obusunga njagala teeka ebifaananyi byono namaloboozi nga naye ali mukusaba waki kitonda agaako bulazi ate nga n'omukazi amulimbye nnali bwe kyokka nze naoledde yali angambye naali muki yangamba luvannyuma nnyo nti naali mukkomera so bannaye kyampisiza bubi to be honest with you because omukazi ate yaze nangamba maumalo ate labagowawe namba yange ate naye ali mukunsaba ninga alemeddeku kyogamba sosobola kundagako ndagako kati mukomere nankani ojagala kulaba yaki nobwobawa okubya ekifaananyi kya wansi kiki walayi nakwatibwa obusungu nga njagala teeka ebifaananyi by'oyo gayi ne famire yimu naye nemusaasa nemugamba osanga engeri gyali mukomere alina maki amaddu naye era still tewandinsabye namba y'omukyala because omukyala yajja gyendi ng'ayagala buyambi ate naye bw'alaba nga nze mubi aba alaba nga nze kategore y'emu so nansonyiwa naye kasita message ekutuuseeko wanneegayirira nonneegayirira naye message ekutuuseeko sigenda kulaga bifaananyi byo sigenda kulaga maloboozi go because oli musajja mukulu ate olina ino famire olina bannazaala sandyagadde ekikolo ekyo program zula mazima no channel fa zula mazima express nduma lukakande tugenda mu show ya leero neri show bannange show y'omusota Derek eri eyabalongo mukazi yazaala omusota ojijukire
jitufudwalo jituwa kola nga gundi mkaza ya zala walongo mwala aganyo fumbiru anono ya ino munga bayo manange sheyo nkande na ya bantubazize moonbox walone yanku vile simu luli yansi ndikira akatambi omuchala ayo mba gamba kakati umalu olimu kuzanyisa ogundi abalongo manange nga sibi tegera nibi ayogira kumbe shona jiko la da abazi salamu mu TikTok bebazi leta nezibero nezibera ngachi ngempia kwa tukubwa jina mbolo uza mpia omukazi na yomba kakati ya balongo nisibitegira mbuza mama balongo chi show yeno shenu jwa kakwa mkama mama sina wakula kushia yaba umbe show ya ni miaka ebidi mabiga so anyway ebintu ntubi omuchalo yu yate lira tuwa yate lira chinsa ulo bagamba era saazi na wenjo geda alimubufumbo abana babiri omwana omu alina lubutu babiri yazala so ndo za mulaba kumwachara ya tele ya fumbirwa ya biyabala utawi maliliza okay ne gundi chane unyi siza gundi yazade yazala tano ono mwalo ono we mkono ono gubate matema ono gwe ya gubagama ni ya vako chizimbe na agwa gundi na mpija Nampijan Rashida yazala sio eh Rashida yazala na bana na baje huko somero ku livali na baya gena ne gamba Rashida yazala banaye onze Rashida yazala alaye kama katonda anyway comes to guys jagado baga bana Rashida yazala baye batabukana ne mama tebashe kwata ane bawe ate jina na atabuka muko na duka ku bawe naye embera bwete bwetambula embera bwete bwetambula so those are the updates zensobe do bagamba ko we are going to the show naye to the show nga tugenda mu deru kinjaga soka kubuza egenda kubera ne series yeah egenda kubera muko na ebitundu mumase yo because njaga ende kulaga no show because twali show je tugenda kule yo sa December leyo yana makaga lumiriza omuko mwana tuno yaja ne byokola bitente ente zika abama ziga zikola bichi enkoko egirawo ne bawuredde bozinga liringa eriyogera mujukira shoje twakole ente nga omuntu ayogera monte yeah ngo mwana akabira monte ente jebabbe nakasongola kati nene zino zika abane zogera ne enkoko enkoko ebera ku maji ne bawuredde bozinga nesituka ko negena ne yekasuka mu mazi agocha bwekaberawo bweberawo mu ndone yesura mu muliro yuka nesirira Gocho wa chichi wae. Kati tugenda chikole. Lwa kwa si manjiru nyankole. Wabade wa nyonyola. Ateba nyonyola mwenu nyankole mwuchi. Nyeka stawa wabade wa mafuna. So. Mteso kola atiro. Inaya wakazi mwenu nyankole. Ya manji ya titi ya badeo. So. Chenja kalo kumuzo uluwa lero. Katuge na mshwe uluwa lero. Ngawe na ngabi na series nyingi. Omuntu yandi badako mawa. Kustepu sani. Oba stepu dotawi. Mkweli rana. Stepsani yani. Stepsani yoyo mwana mkazi wogu abazi naye. Mujana nyina ba mujana nyina. Mujana kitao. Oba aizo step okay step so so aizo mu step ate muluzungu aizo kubanga gwa muwa sanga abaina obanga wabasangawo. Naye omwana ono mama gwa abazi naye mu bufumbo. Mujana nyina. Oba gwasanze o mujana kitao gwa abasanze mu rujja. Na mwana wa musajja. Omama ono obatata bandi bade bakomawa. Nti mwana bwabera omulenzi mama ono mwana gwatazaala obangereza ku makagani okay kangereza ku makaga sare bungo omugo asinga okumanya nti ku makaga katugezaga bebe kulu zuwena yandi badda akomawa ne nono shedri pamitani Hendrickson bandi badda akomawa okwerirana oba love yabwe komawa oba mwana gwosanze aze okay makaga rema Hamuza akoma wanono mwana wa Kenzo baba akuze nawe za dagale miaka ngaka 18 la bakoma wo kwelirana zinga mbarwele na kwelirana nako ile kanawe atabu abanga yajja kwa miaka nge 2 no mukuza nakula nawe za 18 ani katira anto oyizo mukuza okuvana nga kwa 2 paka anga wali neka stars fumuka sumuka munyu
Tuina nyumula ganyula avu nyu. Atenu wachingo uba mkuza ngo mwana. Andi wano wawa mkuza ngo mwana. Niba na wana wano. Malu. Nesho. Sheno, sheno wayani. Wano lola iyo? Ah, si ati wachiga. Tuina omuchala aliye alibwerwe yo. Ayino kwe mulugunya akwe. Tulira. Katusoke tugende mu kwe mulugunya ko muchala uno nkuba che ndaba nange eno sho ya bazadde. Abazadde abana bachala katuwano sawa zino ndi mudaire manetaga advices za mwe. Na yate topa kuka ku commenting. Because mumaso tomanyi. Tomanyi. Okay. Kwa gamba so wana commenting anu wa chilo uzucho. Na yoku sala huu. Tulindeko. Siwe chili? Mechili. Omchala. Bwati. Weye mulugunya. Kumuwalawe. Weye jana yoku mugugu. Na afumbi wa omusa janga ine miyazi. Mwana anga ine miyake meka. Evili. Omwana saazi nongo togera kaa ine miyake meka. Kumuna munaana. Yazade no kuzala. Katusoke tuulirize omukyalo ono bwati wajja gye ndi nga ye mulugunya. Halo. Halo. Nga olaba ndoza bweyisemu. Isemu mwami umali. Kakati. Ogamba utya. Gye ndi mwami umali osibye otyo taata. Bulungi gwe osibye otya. Ndi bulungi mwami umalu zibampita namugajeyi tata. Buzibu ki kati soko nyonyole muko wano mbade sibitegera. Nafumbirwa n'omwana wange tata umalunga wa myaka ebiri. Omwana soko tugende mpola mpola njagala obinyonyole mbitegere. Nafumbirwa n'omwana wange bamuyita Sophie Nabugenya. Nafumbirwa naye wa myaka ebiri. Kati nembera n'omwami wange ne muzaalamu abaana bana. Omwana afumbira naye owa mwami. Omwana najja naye ku mugugu. Kati bwe nfumbirwa n'omwana wange n'omusajja ne muzaalamu abaana bana. Obutakanya naye nga tuli ku luggya lwa nazaala wange awebulenga waabwe. Nga bazimbawo boys quarter. Nga wetu bela kati netufunamu obutakanya zenevao nengende ye chisasi. Kati bwe ngende ye chisasi nenga omutima nekungambu mwana mmolese wa wata mzala. Kangende mmoje umutuale watatewe jiba mzala. Kati bwe mutuale watatewe jiba mzala umana yatuleka mudilu na kubira chitawe simu. Yatuleka mudilu nga tutude na adaye bulenga. Nga wamiake mekolu. Omwana wange wa myaka 18. Kati ngamba we yabalekera nakuba esimu yange wa myaka emeka? Wa myaka 18 tata. Anti ngamba saa zino wa 18. Naye we yakikolera ekyo yalina emyaka emeka? Kati yagenda weze myaka 19. Kati yakikola ine myaka 18. Yakikola ine myaka 18. Aha nga averi mudiro jeba muzala akubirono tata atamuzala bao. Una atamuzala bakola connection ya debulenga. Kati wa debulenga nze nga nchivako nga ngobya ebyo kujene Saudi. Nga muleka ewa awe wa tata we. Kuba na mtu alane wa mama mchalo na vayo era naddawe wa chitawa wa yatamzala. Naddawe nga chitawa vera ono mkazo mla yari ya waso mkazo mla rova. Te wali uo wali uo vana bange bana noyo mwala wange Sofia. Yazala ya gundi nga zimbo vanga mpangisa. Tulikuruja wa nazala batu wao ka boys quarter karumu emu. Ngo walio tutebanga chingo ya ukanye nono umusajia. Ono mwana ukudda yo.
Omusajja oyo maze emyaka ebiri nga njawukanye naye. Naye ng'omwana we yasinaabeerayo, omwana we n'asigalayo. Omwana ye yalemera mu lujjo olwo ne wemba munjogedde kitampuliriza tampulira nako wadde. Era kati yazaala. Kati yazaala yafuna olubuto. Ani tugende mpola mpola. Kati ngobe bigeye bigende Saudi aha ngomwana ali eyo ali bulenga. Ngobe bigeye Saudi omwana ali bulenga yalemerawo. Kati ntuke ne Saudi ngamba tekijja kukola nkubira mama wange simu omwana wagende bulenga akole kyave wagende abere ne mama wange mukyalo. Ave n'omusajja ono atamuzaala. Aha. Bawo. Agenda wa mama wange mukyalo. Tata wa mukubide simu addeye bulenga. Gumana akwate kubunga de bulenga. Ngafuna lubuto kubene Saudi mazeyo mwaka gumu. Mbuzaye miaka itano mbaleko. Miaka mkontrakti ya miaka mkaga. Kontrakti ya miaka mkago ba asali nga miaka evidi. Gundi. Nasaini nge miaka evidi. Na inga mbate njagala nyongere yoko kukola. Kati akwate kubave wajaja wadde bulenga. Afuna olubuto wazala babana benkusinde omwana gwenkusindikidde. Kati bamama amukaya nira nti omwana tajja beera na kitaawo omwana bamutwala eri mukyalo kuba omusajja yamuzaddemu omwana waali. Omuvubuka. Kati omwana oyo omuvubuka waali. Kati omwana oyo bamumusalamu busazi. Omuvubuka nakola ku byeddwaliro byonna abadde lubuto nga buli kimu amulabirira. Kati omwana bwe yamaze okuzaala. Enjogera yakyuse. Ne taata alaga nti wali omwana tagenda kukola ki? Kuvaawo. Ne leero taata wenjogeddeko naye n'abikula message ne mugaba lwaki omwana tomutegeka n'agenda ewa bbaawe. Bw'abikudde message tanzizeemu. Kati nenjogerako n'omwana jjo omwana n'agaana okubikula omuntu eyamumpadde n'agaana okubikula message zange. Omuvubuka n'angamba nti maama Sofia omwana waali naye agaanye okukola ki? Okwogera naawe kati bwe ndabye bino ne ngamba kanonyeko ku mami Umaru mulabe ng'ayamba abantu bangi. Anyambe. Gwe kiki ky'ovuddemu kiri nti omwana engeri gy'addamu eragano balina connection ne taata. Omwana ye enziramu gy'anziramu. Alaga nti balina connection ne taata. N'ebigambo byebadda muvubuka ayagala okuwasa omwana oyo amutwale. Nabyo bikulaga bulazi nti balina connection ne taata era taata alaga nti omwana wali tajja kukola ki? Bamuddamu bigambo nga bigambo ki nti byenjagala onyinyonyole bulungi mu deep. Ye taata amulaga nti mbunno omwana kawa mulabirira amale okuvaamu. Bamumuwe. Kati Sofia yagamba omulenzi n'amugamba mama wange wabimugambye. Naye ze mpeze z'emyaka 18 bwe mba ngambye nti wano mu lujja sigenda kuvaawo. Era mba sijja kuvaawo oyo mama talina kyayinza kukola. Kati taata ono lwaki yetawasanga bukyanga ovaawo? Taata tawasanga wali awo alemedde ku mwana wange. Kakati mbuza omwa taata asula eri mu muzigo gwe baba wa boys quarter single room oba double room? Yes eri kali kalumu kamu kafunda bwe kati mulimu abaana bameka bali omusajja amuzalira abaana mulimu abaana omusajja namuzalira abaana musanvu. Oyo omusajja oyo wamuzalira musanvu abawala ababiri ne bafa. Kati nina abaana abalamu bana. Kati ono omuwala we ye bakugamba asula wa? Because kati taata asula wa wenyini nyini mu lujjo olwo.
Asula awo nyini nyini moro oluja mu nyumba ya tata omo. Mwasula. Mwasula ne kitawe. Mwe bakugamba. Si bwe bangamba. Mwasula. Ika kati mwana asula ata musingo rumu ne tata. Mwasula tata, omusajja alemedde omwana n'omwana wali alemeddewo, waliwo tata kigenda maaso. Okimanyi nti no tukirabika bao ye picha ne muwalawo. Be picha goge mazima amatuufu. Kakati gulwaki totumayoko mama wo n'agenda by force. Mama wange ye ba waliwo abagenda ogenda by force. Bani. Na waliwo muganda wange ne bawe. Kakati omwana oyo ngeri gyayogedde ntino wa miaka 18. Singa alemera unagamba nze ndi muntu mukulu nsala uwa wembera because amateeka guga mugamba. Obona mumba mugenda kukola ki force be natandikira. Mwami umalele chindese jioli ye. Mwami umalele. Nze nkugoberera nyo wano kutikitoko. Ekindese jioli ze nchimanyi bulungi nyo nti nzo mwana watasobolede kuhuliriza nze. Nabali tajja kuba uliriza. Ate gwe gosobola okubaako amagezi gonsalira. Kakati ze kyembuuza. Because bwekiba nga omwana ono yamala dde okwebaka ne taatawo. Tolowooza nti gwe olowooza muntu no bamala dde okwepicha beegatta dda kyaggwa kyaggwa. Nze kyo nkisuubira nti beegatta kyaggwa kyaggwa. Gwe olina emyaka emeka? Nze nina emyaka 36 mwami Umaru. Nga wazaala mangu. Nazaala mangu mwami Umaru. Kakati singa omwana ono alemerako n'agamba kafumbirwe bawo oba onaakola ki? Mwami Umaru tosobola kulemerera wenjigidde gy'oli. Mwami Umaru. Ebyembi bisitukira ne bannange abaana abawala. Mwami Umaru. Nze wenjigidde gy'oli nendekawo maama wange nendekawo baganda bange bonna. Kakati. Mwami Umaru nziza nkugoberera okuva ekisaasi ne Ajati yenyini yeyampe nnamba eno. Ajati ki? Ajati ekisaasi tugoberera nnyo ebintu by'okuno kuno ku simu. Ajati ekisaasi nga simumanyi haya Ajati kyo. Era tomumanyi ennamba yetwajijja kuno n'angamba. N'angamba namwe ebigwate biraze twala ennamba ya Umaru eno. Kakati kyembuuza. Omuwala lwaki akozesa essimu yemu because bwe nkubuuza essimu yabba onsindikidde ne audio nga omukodomi agambibwa okubanga yazaala mu muwala. Kati nze mbuuza omwana gye bakozesa omuwala akozesa ennamba yemu ne bbaawo. Omwana akozesa ennamba yemu ne bbaawo wange. Lwaki? Nange simanyi balina connection mwami Umaru wenzijidde gy'oli. Va kukujja gy'emu information. Kyenjagala okumanya. Mwami. Bwe kiba nga balina connection. Lwaki ate bbaawo yandikiriza omuwala ono ne yeegatta ne kali akavubuka? Nanga usibitegeera. Oba bbaawo yalaba ng'omwana ono ali lubuto. N'agamba banagamba batya ng'omwana ono asula wange. Namusindika namugamba genda ofuneyo kakavubuka ketusobola okwekwasizaako nti n'olubuto lwako. Byonna bwe tubyebuuza mwami Umaru nga bw'olaba obyebuuza. Kisoboka nti oli ayinza okugamba banagamba batya ng'omwana asula n'agamba owaayi. Kakati. Naye ati n'omuvubuka bwe nayogera naye. Omuvubuka yangamba yali ne Sofia. Nga bali mu ddiiro. Tata kyava akuba essimu. Naye nga bayina emboozi gye banyumya. N'omuvubuka yamukuba wala emboozi eyo lwakuba muvubuka emboozi eyo teyaginyinyonnyola bulungi nze mba nazaala we.
Mvuka na ngamba titata ina connection no mwana oyo ati connection je baina ya amanyi. Nzogenda kumpa ku namba yo mvuku koyo Ogena jinte lako wana kusimu kati nza chembuza. Ono bao yeta nazala otaliwo. Nazala wange wali. Ya chogera kochi china achiraba because alibali mulu jalwe. Ya chogera kochi. Chijia kukuli mbanzo kubanzo ndava. Nazala wange tetuwa ite tuzu kwa sabunji. Ngabo manji wa nazala nchi umubalde kudusegele atite ya kuagala. Nao vimanyi mwami umarungowe muna avela awamu. Ateka tinabaka gerike babate vanja gala. Joli basanyu ya wenga bala kumwana wanga afuke chitaga saa wachitegela. Iya te kukwagala bawa wafuse chitaga saa. Wafuse chitaga saa mwami umaru. Naimu gotola banga chive nyo katio yomwana. Okay. Singa vukera kumachango yomwana tuwa mvubu koli. O mvubu kaya kugamba bali nyomu relationship nunu. No ne iyo, Sofia. Balu waonga bali mu relationship nga bede tinga. Iya ngamba bali bede tinga. Dero mvubu kaya kakasanti umwana uwe. Bali bede tinga da. Bede tinga da. Ngena kuwa kukunamba ye wanoyogeleko na ye. Andika inyenda kulogero ni kakati yo muwala yeba kanga dino umuvuka because asula munju ya tata bega tanga dino umuvuka lwakubate chenera widemu mwami umaru ina mganda wange kalule lwakubakati ya fa uwenge ye uwenge ye nalimbera chisasi na ngamba na ye baba uno mwana nga asula mu buliri bwo. Ne kubira omwana ne mugamba nadi ekisasi ne mugamba kiki ekikukiza mu buliri bwange. Omwana na ngamba tata ye yangamba asule naye. Kati gwe bange lyonna mwana nakugamba ekigwe n'otalaba yo saini n'ogwe n'osigala ng'oleka yo mwana wo. Kati andi mkugira mwami umaru kati omwana bwe namubuuza kino nga mantata ye yangamba asule naye. Kati nze kwe kuli nyangede mutwale wa kitaawe na mayumba. Atuleka mudiro alinya debulenga. Kati ye tata w'omwana wayogeddeko naye tata w'omwana omutuufu oli amuzaalira ddala. Tata w'omwana amuzaalira ddala. Tebazi kwasiza ddala n'omwana kubanga omwana ya mutemako n'ekigambo ekinene ng'omwana agamba mbu tata we yali ayagala mmukwata. Naye ng'ebigambo ebyo ono omusajja ono gwe saamuzaalamu. Ono ogundi bawo ono gwe ono. Wewe. Yateeka mu mwana ono ebigambo buli kimu eky'okwogera yakimuwa. Kati singa kikera ku makya. Nga omwana gwaina wabawo ogenda kikolera ki? Mwami umaru omwana ye bwabanga zabaze. Kati ono omusajja ye oja sigala nga ogenda we picha naye naye eyepicha nze mwami umaru sisobola kwegatta na musajja ate yegatanga n'omwana wange. Ubogo walito mala akunga yafune toke. Kuhore de mwami umaru. Nje nino msajja kati. Nino msajja ati na ikidala mwami umaru. Erabwe nalinzwa mu rujoro ne tufunamo obutakanya. Omusajja oyo yalemera ekyapa kyange omusajja oyo. Omusajja yakola mulimu ki? Omusajja akuba bloka. Ate gundi. Ate muwala uya abera wakata takutasoma takola ki?
mwala wange na mtu wala musomero ebyo kusoma na vigana ebyo mfunire emirimu nga gya mirundi esatu ajirekawo naddawe waka waliwo n'omulimu omulala gwe namufuniranga mulongo ya mukozesa mulongo ki mulongo abeere eyo bulenga nangamba nonyere omwana uno buli ku mulimu tanywerawo omwana uno munonyerezeko ne kitaawe balina ekintu ekitagenda mu maaso ne kitaawe taata yalinga mu myaka emeka olinako kifaananyi kye taata sina waneno kifaananyi kye taata yonona future y'omwana ali mu myaka ng'emeka ali mu myaka 4-5 ali awo waabwe mwaka kayumba kenkugambye njagala ku simu ya taata egu kifaananyi kya taata ono bwe tuba nga tuli bakwabaawukanya n'omuwala wo manjagala kifaananyi kya taata simanyi bwegenda kifuna ekifaananyi kya taata sikiinaamu tolina gw'osobola kisaba naye ngenda kuyiiya amagezi gonna nsobole okukifuna nkyagala nnyo ngenda kuyiiya amagezi nkifune ngenda kuyiiya amagezi gonna nkifune onakukwatirira ono bosi wange alimukukwatirira bosi wange omukyala ajja kunsibirayo anti ansibirayo akusibirayo babujja nnyo lwaki aba akusibirayo mbuto fuluma n'olaba baba kati mpulidde awuluguma badde manyi oba akuli ku kabina bwekati omwami wumalu gwe kakati omusajja ogambye obuyitani bamuyitani bamuyita senoga message abeera bulenga side ki abeera bulenga olaba ng'otuuse ku mafuta ebulenga ng'ogenda booti amafuta mangi ebulenga naawe bayitawo tuuka ebulenga olaba ebusega yambuka ekyo ekikulu ekinyininyini ekigenda ebulenga waliwo amafuta bagayita Afirika nodda bwoti guno omukono ogwa kkono n'owetako ekyo ekikulu ekigenda bwe kiti ku Afirika wennyini ekikulu ekidda munda bwe kiti amaka gabeeramu musezaala wange bamuyita James Lwera ate Nazaala Nazaala wange bamuyita Namuddu Margaret musezaala wange bamuyita James Lwera kati gwe kiki ky'obadde oyagala nkole exactly nze kye mbadde njagala omuvubuka agenda okuwasa muwala wange waali mbadde njagala omwana oyo ave mu lujjo olwo kati gw'olowooza asobola okunywerera owakavubuka eno bw'aba ng'ayina etaata eno yamukwatamuuko tasobola kunywererayo mama mwami wumalo kolekapotusa n'abaana obwongo era omwana yawunga mwami wumalo oli si mwana omwana waganira okwogera ne maama we mwami wumalo omwana awulira lulimi lwa kitaawe lwayogera kakati omanyi kyetugenda pozi amanya gwani amanya nze namugaje amanya nze namugaje Joyce okay amanya gange nze namugaje isi kale kati omwana yani omwana ye Sofia Nabukenya damu bimpandikire wano ku WhatsApp sibyera bila kati okay kati mpereze namba yoyo omuvubuka tulabe kye tugenda okukola kale taata awe bale kumpa kadde taata kale na omuwarabu wakulibiza oba yakulabako ne baba nga mweko kutiriza nedda okuvanga nakajja bweta mu nyumba muno iye asibirayo anti obawula ebisenge tebebaka na musajja ndoza bebaka nga bagenda mu kikulu
ndoza bela kabagenda mu chikola cha mukwana lwaki buli omwa ino obuliri bwe kati abako sibira yombo tosala agenda wa babeli nedda kati noba alimu alowooza nti oba omusajja ayinza oba eri mu kisenge kye nga yeebase ye najja eno okuva we nayingirawo bwe pa kufulumenywa kakati nze kati kambuze kati mama wo bina abimanyiko abimanyiko omuzukulu ali mama wanga mama akuzalira ddala mama wanga anaye bayinza okubanga bakiteebereza ngamba Waliochi mwenyonyo bongo bino byonyonyola. Babio gerako ne sister wange era bakyekengera nti lwaki omusajja alemedde ku mwana. Kati mama wange yabadde ayagala asituke. Agende ebulenga mbo abaganya omumu wa abiteekemu amateeka. Naye nga mama mwami wuma ne bavumu amateeka. Era gye batwala omwana ajja kuddukayo. Omwana gye batwala omwana abajja kuddukayo mamwami wumalu kyovudde olaba bali bonna mbalese obutayo noona transport nenda baggwe kati ono omuvubuka ye sawa zinayo ateesaako ki omuvubuka ye ateesa ayagala mukyala we yangambye alina mumuzimbira nyumba eri ku all plate omuvubuka akola mirimu kyona omuvubuka muzimbi kakati ye yala sezala tamuina kwa buzibu omuvubuka atero genda yoko waliye waka sezala bwa musanga no muchala tamuina kwa buzibu ero omuvubuka omwalo no buchanga azala omuvubuka ye yamutuma amanya ya agenda yoko omuwala agenda kwa obo omuvubuka omuvubuka tali nyanga yo no mwana tatwalanga mwana mutu umalinya okuva omwana we yazaala n'olulimi lwakyuka n'enjogera yakyuka omuvubuka bamuddamu nga bw'ayagala kubanga bamufunako ez'eddwaliro kulabirira lubuto abadde ayogera bulungi naye bwe yazadde kakati ani atuma omwana amanyi ani amanyi nagamba nti ani taata kyovola banzize gy'oli kati amanya g'omuzzukulu obaga bamuyitaani ate omuvubuka tannabamumutuuma omwana wa bbanga kyona omwana ndowooza awezezza wikisinga nnya kati era kati bwe yakomawo nga nakawere baamulongosa bulongoosa ani amunyiga taata yamulemera ani amunyiga ebiwundu taata yamulemera nemubuuza omwana ani amunyiga n'agamba mbu ayinawo sisita we amuyambayambako okwo ne neebuuza sisita we amuyambako ngaani mazima gali no tata ya wasa domu wala bino bya mugamba simanyo muvubuka bino bya mugamba omuvubuka byakwekwasa ya wasa domu wala na yate mwami uma luwenji wenji jide uwo ne wabanga ya muwasada mwami uma luwadenga waye ya muzade mu mwana uli ya tata nkulabye ngoja nkulabye ngo yamba abantu bangi mwami umaru kusobola kukikiriza musajja oyo amanyire kutuuka ku seryo tekigenda kusoboka omwana wa mutu ala ina banga ki omwana wa mutu ala uwenga ina banga ki omwana nafumbirwa naye nga wa myaka ebiri nakulira yo bwati akuzamulaba era nga nange enkola nga naye akola nga tuwerera abaana abo bonna oyo muwala oyo yasoma paka kyakumeka iyo omwana wange yakoma mu P7 kati olaba mwami omuvubuka ye yakugambako yasisinkananga atya ne muwalawo basisinkana wanga batya omuwala omuvubuka ye agamba mbu omwana wuwe akugamba basi sinkananga batya basi sinkananga ye wa mama wange ye kalule nze ngamba omuwala ayinza okuba omuvubuka naye nga kitiri alina taata nga omuvubuka kali wa taata eno nga ali eri naye nga bwadde ne wa taata abanga ali mu bufumbo kwegamba yabeeranga ng'omukazi ayenda ng'afulumya obufumbo
Otyo bwesikyo bwechidi. Nga bwave wa tata na agende eridu ya sinka na kavubuka. Bwadeno abanga ze mu bufumbo. Kitufu mwami. Mwana wange nga walava. Niki ngabwo ulido mchalo esoka mukwe mulugunyao. Katusoke tupozinge kawo. Oloza chakola cha chavunanyizwa. Ah, tuchari chavunanyizwa. Echichi. Kiyakola. Ana. Omuchalo kera kumacha. Na situka na agende bwero Saudi obawo na Arabu jali. Naleko mwana wa miaka 18. Ngali mu makagali je batamuzala. Atenga yanoba yo. Muchalo yakola ki? Yanoba yo. Yanoba yo. Omwana na ngale mederi oloza chacha munanzo rachite ya mukusitula na muzi yagana ani yagano kwatolde mu statement omuchala agamba ya situlo omuwala na mutwale rije bamuje bakolachi je bamuzala omuwala nadduka yo na yatujja mu maso tujja kumanya omwala lwachi yakolachi yadduka na yakati tuchali kumuchala Ndoza umchala ya kole ansebiye ya maa. Luwa ajia tengu mwana yalia weza kumina mnana. Ninebo mtu wale Jamaika asolo kunduka na akuma wano waya gala. Antiche chiche ugami enti eri. Jia fumbirwa ono umchala. Jia noba. Jia noba ila. Alabi kono umisa John. Jia noba. Antiche jia liko umwana. Sije. Ngamba. Che ngamba. Alabi kono umisa jaya wala ganyo la vunu umwana ono. That's why. Ni mkuba kunduka ila ya vaya ila na dayeri. Because omwana ono wasula nga bwondo muchala bwanyonyola basula omwami ono ali mu myaka ana plus na ye achali waka mwami gwetogera ko yali kansala we wachisu na ye tujja kuulira endoboza ye mu maaso eyo n'omwana naye kati tukyali wano jukira eno story mwami atunga basatu erimu abatunga bana erimu step dad erimu omuwala erimu mama Erimu no mulenza agambi bufunyi sochi omwalo rubuto naye mu maso mujja kuyongera mu ato muntu omulala gwesaga kuleta kati chenso kanso kende ku mchalo uno oloza chichiche yandiko zenga tani nagenda bwero ya kine chibuzo chombuzi sana ngi kinyinze kubanga Mwaba tulaba mulowozo mchalo ono yandikoze ekisofa ngabo mwaka ulira ke yakanyonyola ka. Kubanga mwana ekisoko mwana yali mukuru. Ngaweze bya kumuna. Ngaye tegeera bulungi nnyo. Soka ti daireme ya manye nnyo. Okuba ndi no newe yandi mutadde wachi kicho ngame ti newe yandi mutadde Jamaica ne yandi mutadde wa. Era ndi badde avayo na dukana nakola ki. Okulira so mwana. Kati bachi mwana ndage na mbufumbo. Omwana ono. Wenjogerera yazadde. Bwazala statement mumase yezija so all statements zashagala kuleta wano mukusoka mukubikula wano na ye ogambe lwachi tagena mu bufumbo tata agamba omwana ono basala musale ngabo ulide mama nyonyola tannaba kuona olukindo n'omwana achali muto nnyo ekyo kubiri tata ya ino okulabirira ino okunyiga bayibe Na ye tata ono asula mu nyumba boys quarters ali mu miaka ngana plus na asula mu boys quarters zaachi okusinzira ku mama asula mu boys quarters zaachi eza abantu eza waka mama weze ya muwako ekibuzo sawa wale bibuzo byota ina kubuza kati owuli dent no asula mu boys quarters waka tata chitegeza ali waka Ekibuzo kyandibadde kibi nti lwaki omwana ono tasula eri eyagwe yandibadde ayita jjajja lwaki asula wano ne taata watyanga olubuto luno jjajja aga omuwala agamba teize kwata na jjajja yandibadde mama wono step dad tebaze kwata wadde bali ku lujja lwe lumu lw'ensonga lwaki asula eno mu buddeeka ne taata ne nabana balabana omukazi ono yali kazadde naye basuye musula mu singo rumu ekibuzo era kitiri kijja eri abatulaba mulowooza omukyalo ono nga tannagenda Saudi gyali mukulajanira kati yandikoze ki eri inawe ugwo omukubanda
Ah, nange nkulaba naye sebe. Chikambwe. Chikambwe. Okay. Nzo kugamba. Tuulideko? Mm. Kangendeke eri omuvubuka agambibwa okufunyisa omuwala ono ki? Olubuto. Olubuto. Mm. Omuvubuka yayogera ki? Annyonnyola ki? What is happening? Nabagambye kano kabazadde mweka. Sagala bambe kuulo gweteberezaamu omukyalo oyo saawa zino gyali gwalowooza omanyi bannange olaba mukwano gw'obukwano gw'otegeera mbu yeebaka n'omuntu gw'oyagala oba beepikyako n'okwepikya nekikuluba n'owulira ng'oyagala kwabika olwo omwana ogwo akeera ku makya n'ozaala omwami ono omukyalo ono bukyanga yawukana naye gigenda mu myaka ebiri pulaasi taddanga mukuwasa era naye tujja kumanya ensonga lwaki mu maaso eyo tukyali ku maama neyandibadde omuki omukodomi katuule ku bigambo by'omukodomi bwati bwateeta bwayogera ate bwa loja wangi yebaleko sewo sewo nawe jeba nkuje mu tulo ah. Onasonyi okukubidde kiro naye nazaalawo ali ebweru yampadde namba yo nze bampitawo maruka kande nga nkola ku nsonga z'abantu bankuba kyeyo n'embeera ya bulijjo n'abantu b'omu Uganda abadde annyonnyoddeko ku nsonga eziriwo wakati wo ne mukazi wo ne seza yandibadde nga sezaalawo buzibu ki obuliwo exacti bwaŋŋamba nkuyambe ku mukyalawo omwalo oyo kale nga omanyire abawala omwagala nemukuliza olubuto n'azaala omwana kati wazaala omwala nga omusajja owaita taata we ng'amukola ki ng'amulemera nze ng'abawa obudde naye namukuba emabega we simba gamba kuba yazaalireyo mu tawuni gw'oliwa Nezi Luwero. Omwana ono mwasinkananga naye Luwero. Yava e Kampala. Najjeno yaraze yali mwaka oguwedde. Mwaka oguwedde awo musajja mulumba wanvuula. Ntukwana zana ntukwana twatwalabagana ddala nga ddala koma okomi eno mu kyalo. Nsika twabaganira twabagana ngaafuna lubuto nga addayo mu kibuga era eyo bwe yaveeyo yakugamba mbu ali lubuto bwe yaveeno yavaayo nga nkimanyi mbu ali lubuto kubana mbu amutwayo newamukebera bukimu nalija naakola ki naddayo ngaabeereeyo ngaabenaganya nangamba ngenda kukola ki ngenda kujjayo eyo ngenda kukomawo eyo nga mmaze kukola ki kuzaala kusumula okukwa ne ngamba ati kiki watwalira ki nensirika nemmwekola ki nensirika nemmweso nensirikira kati we yamala okuzaala nemugamba kubadde mbadde muwa ebyetaagisa buyambi bati mbikola ki wadde yimu buli kimu tuzaalawo ta sente bukimu kigulidde naye pulasiti mukubira essimu waabeera omwami ng'agikwala ng'agitwala nga mugambe nkya nkima omuwala oyo ngagamba omwala agenda mmala kutereera n'omwana amala okuvamu ne mubuuza omwana wo awo sikitegedde nagira laba taisa okwanvuwasi anemujjako kyekyo sefu kakati maama ngambye nti waliwo olunaku lwe taata lwe yakuba essimu nga muli mu ddiiro n'omuwala naye emboozi eyayogerwa yali mboozi kyeyo gwoyinza okuba ngawatya omugamba lwa nsonga nazaalawo
bamanyi bagimanyi eki kuba omuntu omuntu ofumikiriza mama yali kumusajja oyo amuteka mukaki okasente okugenda eyo okukola emirimu gyabo kubanze nawuliriza bulungi namugamba jangutumusasule bwe jangutumusasule jangutumusasule ngo omusajja yayita omuwala aha azo omuwala yali wange kuba yatuyajja emu yasooka n'alwala bamuwala ekitanda nga bagafuna ki olubuto nafunamu ekitanda kati okudda okuva ewange teyasiba namune waka yamala olunaku lumu ekya nagenda nakola ki nadda eno nadda e Kampala omwana oyo lwaki tusigwa yamutuuma amannya wali omwana wo lwaki sigwa wamutuuma amannya omwana otanala kutuma amannya sima omwana omwana otabale bamuleta mukyalo gwe lwaki gwe omwana bwobanga wwo gwe teweebuuzaako lwaki tebamuleeta eyo ebbanga lyamaze nga tatumibwa mannya neebuuza nemubuuza omwana olwaki tomuleeta mukyalo nangamba njakumuleeta sinakunawu ebyo byenkivaako omanyi obusajja abasajja tuba tutegeera mangu era nemuvaako nesirikira kale kukogerako ne bakadde be awo omwana tabazizaku ekikati bbiri ngaazaaliddwa agalamu ekintubuuza kisatu kuba yazaalibwange omwezi kuyidi nenkyayidi lwazaalibwa kakati okimanyi nti nono omuwala asula ne taata ye mu nju yeemu era mu ruumu emu era nkimanyi okimanyi mbala sikimanyi naye era nagitegedde waleero nagitegedde ennaku zino ebiseera bino bigitegedde ennaku kati gwe tomubuuzangako tino waayi nkolegana ki gy'olinawo ne taatawo omanyi olaba seu omuntu oyogera n'omuntu osengejja ezeeza byonna byenjogera naawe byonna mbijjamu amakulu naawe na byoja amakulu gokola ki genzija mu bibyo nkojja mu byange naye namugera bagao olaku lwava eno lulinga ebiseera byeyaviire eno nayogera namubuuza omusajja oyo agera kola livenki kuba yamugamba jangutukola livenki era nava eno nga mubuuziza yennyini nemugamba taata wa maama wo agenda kukola ki okitegeera musajja mukulu era nayomba nnyo gwosuubira asobola okwagala taata bikibiki abasajja tufumitiriza ekyo nekireka awo nakati kati lwaki omuwala ye talina simu lwaki bakozesa simu yemu ne taata esimu ebagijjako ey'omuwala eyo yagamba esimu eyafa naye gwe buli oyagala okwogera naye taata amukuwa n'oyogera naye omuwala mbadde njogera naye taata amukuwa bulungi ng'okubye ku simu ya taata bulungi abadde amumpa nenjogera naye era nga abadde angamba lindako natambuddemu essimu nze njikola ki nze njirina olowooza lwaki tebaagala kukuwa mukazi wo amanyinza obwongo bwange butegeera mangu era nze namugamba lubi nemugamba omusajja oyo omusajja odiza kitaawo yeddiza kitaawe nze ndaba ng'omuwala yeddiza kitaawe omanyi omuntu ategeera mangu era nze nemudooge nemusangudde mutaliimu lwakuba bo bakyali mulayo naye nze simuliyo
omwalo ne bangali wa malanga ngali uwo tawawuda ko tatanga kuba masimu agago kumukumu waye bichibichi ane kugambi nzo ulaku rembu ilanga kube simu kuba ulaba sebu nzo ulaku kube simu oso kali sawo za tawalia nzendi wonsi kaa kutitegira wendi kutitegira ba inzo kuwanga wamu kubiranganga gotoli uo tambu demu vivyo genza kuno nyaka sente aa inze okumufu na okuja wendi yukiseira na okutegira yu na hivyo na yu ya ugira ya mara kuwala na mtu wa mkwari unajanja wa wamu chitaya na wale uu nakunya nga guo teka mu sente uyo mwala kula mwumutade musete nyichi chitagira mganda wangi chitagira na yu mwala baya kula bubi nyo kwedi za tata weba na chivi umwala kula na chizi mchaina tata mwutu kwa kula mmakizi chitagira na wakadebo na wata wakula mmakizi andika tuwa mwala kasatu kakweli ya sanga muto na ya gala kumusaji wa mkulu awala vila dada katika mwenda mwiliba toku yei temwina che mugamba mkitegira temwina che mumusi kumanze o mtu hata wa mkade uchitiwa omote mwiliisa mkade ya katonda wa wukusi wukusi ndo wata wata wumbasi wa demu kade wa mchiti wa magi kwa mama inanyini mama ya alila inanyini nsi mama wakubasi mwade chiti wa aotila mwenye kwenye za mwenye za mwenye za kwa chiti wa natake nga umundu ya alila pisa andi kasaya ya gala kutatawe katia mama bata chamula wa muka avuntu kutegela kwa ziba ngambi asura na kubuli libuwa mama we mnyumba yemu kutegela ziba shimanyi asura kubulidi okitegira niya kajyo nao msaji atamuzara guruza kuwa ulaba uya jireno jia jina lukutu jia jina lukutu unangu sikikiriza kuwa mutambu lideko echisira era lozo musajja omwana olubuto olwamuluma nnyo lino kubanga lwamuluma hey. Katigo muli owulira nga omwana wo wandyagadde sooka mukola dieni okukakasa oba katigo okakasa bukakasa wo toweetaga dieni e siyinza kukkiriza ndi wandi sio guleka vao nawe adi muzeyi olaba hey. Omani kifananyi kini maweza wa chizikiza cheche tofu kutegira chizikiza kifo uinze vongu chizikiza kakabanga vongu chizikiza kakati yukunja wanuku ufunja kufunda na vongu chizikiza nino kufanga nemi ya mwe kuzichi mwe babisi kutegira anga chirunji chirunji lava itegeza uba wetaga dieni ego kukakasa siinza kukiriza kukakasa ndo uo ee because na umana yani bade ya mwleta ke uo na gambo wae tuza de tutumaa manye na yeye kasa ulubuto wamalo ukulabi rilo ulubuto na kwe labi radalanga mazoku zaala aha ositegeza na abu na umana tebana mutu umamanya umana si mutu ya zola mulenzi muwala mwana muwala wanai katigo mkazi uo cha mwagala utada wangu siza hile kanawe ee katiru wazi zili msaja mkulu ze uongu wangu vizako mwangu umanyi walwe mwanji valite ujivalita umuwa wa nesili muwa wa sebo
ndi mwesa gwe gwe gukula bukuzi nga tagusako aa kati nze ndi mwe ndi mwe peke munda mulinda ndi mwe peke ndi mwe peke mulungi ndi mwe peke mwono wakoma diyo kuogeda koko na ijo lwale ero yogede koko na ijo aa asijama mwesima utashijia msimu yangi hatu ruwati kati omwana ugu wabaa luwadi nga bakuweta nze mwe msajia mkufu nze ni msajia mkufu Mchokambo kubira huko mwana nisipula kubira huko wabakari huko nisipula huko nisipula kubira huko kubira huko mkama wana ii kati na walo echo mwanyo nse na wendokea na hawa mwanyo kwa wendokea kujuhulida na hawa kiofa mwanyo kwa lachi kujuhulida uwa ngama zino sawa msajia mungu imbade njagara umanu kumanda kwa kawa njagara msehi mbade njagala mwara wa nje mbade mchima katebi kwa vyo nzila mu nunga amba umwara umwara mbade asoka mpili ilamu umwara ya umwara umwara kufahamu ndo unasoko ilo unasoko ilo ukutu ula sredi izamu janja ba nesu lopu zingedua ilo ulichimu mba ina kusofo zimu soba kutele za nsonga umano ywa ngande ania mwenyiga jari yeyo ina chita hawe aliwa chita hawe chita hawe ya mwenyiga ina ya kuwa wabira na hii mganda angesula bulunji uruja uruja nalo kudemu ote mwola basewo toi usinza kuhigiza musayi musayi wako tuwada kutu hata nazala yeye abadde akusimye ati kwanza okusima nenga okusala okwangi ntoje tufu kati ndo wanyu wogendo ofra wogendo ofra challenge wogendo okataka Davis bubyofunye niyo sanze mu kitere ejo nofura ase jude tufu nyo kale sula bulungi mganange kale sima ok mbagabwe mbagambye emboze no mpamfu omukodo mitumuli de omukodo miagamba siye ya tatu no mwana tamula wangaku na hiya labi nilolubuto waka kuzaa no mwana paka nakatako laji tamula wangaku tamula wangaku siye ya mtu umamanyo mwana katiloza agena mwiki singa sato tanda mtu umachi manya erana yotu nja kumanya luachi tanda mtu umamanya na ya mkondo minga kwa hunde wesi webili nikonze vindo imu sinina viku gamba waja atuate mkaze muka angawa na ye elatu ulideko mumbozi yo mkondo mi nga wagamba bali mnyumba na ulilatata nga akubiro mwale simu wa mugamba tuagala tukole revenge tunja kumanya revenge chiji bali bakolachi bali bakola bali bogerako bali ontegede ontegede na ye for now tugenda soka tukoma udeki eno so aha kali tugende maso tugenda soka tukole chi tukoma botoka mo tugenda obodunda mulundo kuja kutata no muwala bagenda kujja na yenga bwangabi omukodo miwe kole chi wesibe bibi deni tujye kuulira reaction zaba mama no mukodomi bwe mama lokuulira ebintu bino chichi tujye kumanya no muwala kye kya mwenyiza okutuuka okola revenge ngabo wala byakana kali yao ekifana nye chimu chola byenga musajja akwata bwati omwana ochoche bigeje mkono ya tata tujye bilete mu maso ya tata Deriki, singa guo wali wafunyi somwali onoruguto, wandikozeji. Kumbereyo sazo. Nga guo gambi bwa. Musajia muna nge wesiwe bidi. Nika tisawa zino katuchituwa leguo wafunyi somwali onoruguto, wandikozeji. Hey. Mbasi mayu na chidawa. Kubanga, wongama antino. Uto ulinza na kubanga na nganasina uluwangi. Hey. Hey. Ngamba sazo nguo wandikozeji. Nganza mvuke yafunisa omwalo lubuto.
Oh, so kana bi mama zi. Atani wa wazotia. Eh. Omwara kweso, omwara kweso omwana. Mwana agenda mixi 3. Simanyo bo. Omwara biro luto kwa. Ate yaja nalwala nokuwa nalwala muchano mujanya banumuteka musente. Eh. Simanyo bo mwana ono wazali wa bwati. Wati ba mutu malinya ke simanyo. Mwana natambula. Mwana tata agambo mwana eta agasoko okubera oku. Apo wese mwana tumpapira mtu mamanyi anga tana po tana manyira wenda yenzi sero so kana omuleka na manyira wenda DNA DNA era twagala abalabi baffe tugenda kusonda sente tutwale omwana ono ku DNA because waliwo omuntu omulala gwe ngambya omusajja kati owo kusatu akiyingira mu mpulira mutegedde naye fona tugenda kola ki kukoma kuwa njagala mumbulire mu abazadde nange bino binyiza binyinga what should I do right now ngati tunaba oba tusoke tulinde statement ya balije ne right now bwe mubeeranga mmwe mu state yo bwobeeranga gwe mama okola ki bwobeeranga gwe mama wali bweru naye ngo okimanyi muwala wenu asula mu kayumba ke kamu n'omusajja bwezo kwate be picha naye nga bwulide statement mama agamba umwana ono yamusanga koko kuchichi kuchitanda bali aliye baseko kuchitanda ato umwana kigambibwa eri mu maso eri owudde ko mama ngakola statement nti yawairiza tatu uli amuzalira ddala gye bali bamututte nti ayagala mukwata yali bamutwala munayagala mukwata ki omukwata omwana ono kitufu na mwatwagala kumanya kitufu tata yali ayagala mukwata tatu uli amuzalira ddala gye bali bamututte yali agala mukwata chechaluo ya mujamu empale obate ya mujamu bo ya mujamu empale ya mukwatako obate ya jikwatako ibi byona byona tujja kola ki kubimanya masa toba mzula mazima na kuchana fazula mazima expressa ndo maruka kandi tulinda mtasokola Derek I am Dr. Jesus Carson. Hey. Bye for now. I love you so much. Respect. Bye bye.